omulungi alaba Bukedde TV2 kwanirizaako nate akawungezi ka leero obale kubanga otweyuzeeko tutuuse ne program akabiikano tugenda kuba tuwayamu ku nsonga za byanjigiriza ku mulundi guno nga mukimanyi abaana baffe baludde nga bali waka myezi 6 n'okusoba kuva mu Gwakusatu tebasoma naye kati waliwo essuubi sabiiti eno ab'ebibiina ebyakamalirizo osanga banaasobola okuddayo ne basoma. Nze Ronald Sewtiko muva Nakasongola njala okulisa gwe munange eyakedde okutetenkanya abalina abaana abali bibiina ebyakamalirizo manyi kati muli mukeetalo nina muzeego nabali njogera naye ku Lwomukaaga n'aŋŋamba nti n'abakandideti babiri naye tezinnawera ate amasomero bagamba gaagala zero balance mmanyi abazadde mwe n'abasinga obungi yembeera gye mulimu naye katubasabire sobola okuba nga mufuna akasimbi ako ate abaana b'eggwanga baddeeyo basome. Tugenda kuba nga bebategeeza tuwayamu ku nsonga za byakusoma tusuubira abaana bajja kuddayo ku Lwokuna luno ab'ebibiina ebyo ebisembayo ntegeeza P7 senior 4 ne senior ey'omukaaga awamu n'amatendekero abo abali ku level emaliriza mu luzungu bewaliise ba finalists. Naye wakati mu kuba nti bagenda kuddayo waliwo bingi era ebyetaaga okuba nga bikolebwako mu abazadde n'abaddukanya amatendekero gano kubanga nga mukimanyi gavumenti erina byeyassaawo bano balina okuteeka mu nkola okulaba nti bakuuma abaana bano nga bali ku masomero eyo nga balamu. Kati okubanga tuwayamu ku nsonga zino negatiddwako banywanyi babiri twegatiddwako mwami Mugwanya Christopher okuva mu kibiina ekigatta abatandisi b'amasomero mu Uganda Proprietors of Private Education Institutions in Uganda. Ate era nga twegatiddwako ne mukyala Josephine Kasate President wa Mothers Union mu bulabirizi bw'Namirembe. Sanyusa obalaba kawungezi ka leero weewaawo mu Nakasongola Mugwanya sebo buza kuwa tulaba ate era atuuliriza ne ku Bukedde Farmer Radio Embootikizi. Bateze Bukedde Embootikizi n'abali ku Bukedde TV mukoze kya bbeeyi nnyo sebo mu Nakasongola tweyanze nnyo okutwaniriza wano ate nsanyuse nnyo olw'okutuulako ne maama w'Namirembe bulijjo mulengera bulengezi leero nange mufunye akakisa kano tweyanze nnyo okutuyita kubeera mu puroguramu eno tukubaganye ebirowoozo manyi abazadde babadde n'okutya amasomero buli omu atya naye bwe tufuna omukisa nga guno kyemanyi nti puroguramu eneggwerako ebirowoozo bijja kuba bikyuse ng'abantu bazzeemu ekyo nti kijja kusoboka. Abatuwulira era n'abatulaba Mukama waffe yeebazibwe nnyo nange nsiima nnyo Mukama atuwadde akaseera kano ate okuwuliziganyaako ekyamazima ebikwatagana n'enjigiriza kyekimu ku kuyaayaana kwaffe kubanga ne Katonda mwennyini bw'olaba byonna byakola ne bye yakola ng'ayita ne mu Yesu Kristo byalimu nnyo pasentegi y'okuyigiriza. Kale ndowooza kya nsonga era kikulu nnyo okubeera wano olwaleero. Njagala kusaba bonna abatulaba n'abatuwulira bwaleme kuseetukako yadde eddakiika emu bweti kubanga banaagenda okumalako puroguramu eno nga waliwo ekyenjawulo kye bongedde ku bulamu bwabwe weewaawo n'obw'abaana baabwe. Amina tuyenza mpuliriza betugenda okubanga tabula nabo bannange abo mu puroguramu yaffe ya leero era nga ebakugambye nti osanga tunasiibulira nga gwe omuzadde naawe omwana ali mu kibiina ekyakamalirizo omutima gukakanyemu. Mwami Mugwanya kantandike naawe gavumenti bwereedangirira nti amasomero gagenda kuddamu okuggulawo tandike n'ebibiina byakamalirizo balina ebintu byebatugamba ebirina okuba nga bisibwa mu nkola okugeza oba n'omupima temperature w'okunaabira mu ngalo bibiina okuba nga birina amabanga abaana engeri gye bagenda otuulamu ne dormitories. Mwetegese mutya okulaba nti tutandika okusoma ku Lwokuna luno? Tweyanza nnyo kibuuzo kirungi nnyo. Kusookera ddala nja kuddamu okwebaza gavumenti yaffe ne pulezidenti waffe Mwami Yoweri Kaguta Museveni nti ffe ng'abasomesa ne bannannyini masomero aga private n'aga gavumenti nkakasa titwebaza nnyo olw'okutujjukira kuba bwe baali baggalawo ffe twasookayo mu kisawo yasookera ddala kuyimiriza masomero ne bagenda nga 18 era bwe babadde baggulawo ne tusigala nga tukyaliyo kiseera kyatukuna tuganda ye Mukama Katonda tuliva mu kisawo kino. So twebaza nnyo Oweekitiibwa Pulezidenti n'akakiiko konna akatesitesi ne minisitule yaffe
eya education and sports titweyanza nnyo olw'okutulowoozaako tweyanza nnyo olw'omukisa guno nkakasa nti tweteeseteese ffe nga abatandisi b'amasomero tubadde n'okusomesebwa kunene nnyo ne ministry yonna kati nga wano mu Kampala neebaza nnyo director we education amwanyinaze mukyala Namuddu nti ategese emisomo buli division wabadde wabeerayo omusomo bwegaba ne batuzaamu amaanyi kino kye tuyiseemu tekibadde kyangu naye batuzizaamu amaanyi ne batugamba ddala kisoboka ate ne president yakireeta bulungi tetutandike ne kilaasi emwemu si lwakuba nti tebaagala baana basome kyenjagala mumanye abali eyo nti gavumenti yaffe ne president waffe yasinga okwagala bannayuganda babe nga basomye naye ate omuntu omulamu yalina okusoma nolwekyo twebaza olw'enteekateeka eno ate naffe ng'abatandisi b'amasomero mu private education institutions association naffe tubadde tusomesa abantu tulina whatsapp groups ng'aba directors manyi ffe ekyatutandisa ekibiina kino nti amasomero gabeera n'abasomesa nekinaye omuntu oyo yajja n'ekirooto proprietor aba mukulu nnyo bwe mumuleka ebbali nogamba ati osobaza edimansi oba kiki ye asalawo biki ebigenda okubeera mu ssomero kyekyatutandisawo ekibiina kyaffe kino era tugenze maaso nga tusomesa ba proprietors tubakuŋŋaanyiza tubadde ne seminars tubabuzeebuze n'abazadde mama waffe kazze kimpadde ate essuubi ly'amaanyi kuba olutalo si lwaffe ffeka ab'amasomero naye omuzadde omwana bw'aveeka nga naye omuteeseteese nti genda osome naye olina okuba mulamu genda osome masiki togijja ku mumwa genda osome social distancing ejja kuba nkulu nkakasa nti kijja genda bulungi tweyanza mukyala Kasaato abaana bategese muti ababadde waka emyezi 6 bafunye okukyasa ekola ku mirimu emirala ne bafuna ku ssente kati omugamba okudda ku ssomero yasiibe yalaba nga byakumutawaja waliwo ne yali agamba mukulu wange director ali mu ssomero nanga nti kati banagenda okudda nga n'omugalamiza omukuba embuku tekyasobola ayinza n'okukuba tekisoboka ekyo kubanga okusooka njagala kwebaza abasomesa baffe bano kubanga newankubadde nga twagenda mu lockdown basigadde batusomeseza abaana baffe nammwe aba TV tetuyinza babuusa maaso kubanga lessons zibadde zitambula ku TV ne ku radio kyokka ate wabaddewo abatasobola kufuna byombi bambi era nzijukira lwe nasemba okubeerako wano nagamba abazadde ab'abaana abo batasobola kufunako byombi babuuze ku mikwano gy'abaana baabwe bayinza kufuna batya ebyo bibadde bisomesebwa kubanga tetwenkanankana naye ntandikidde awo kubanga leero nfunye omukisa okubeerako wano nga waliwo omusomesa okusiima ku lw'abazadde bonna ssebo abali mu Uganda kubanga Uganda yonna eraba bukedde tubasiima muwaddeyo omuwendo munene nnyo okuyimirira okusomesa nga b'osomesa tobalabako you don't even know whether they are understanding or asking questions or raising up their hands si kyakusaaga tubasiima kyokka naffe ng'abazadde tufubye okukola omulimu gwe tetubeerangako n'abaana bbanga lino lyonna era munatusonyiwa bwe tubakomezaawo abamu nga si balungi naye njagala kubakakasa nti tufubye 1 okwogerako nabo 2 okubayigiriza emirimu ekya ssente abamu bakoze tetwagala kwegaana mwabi sebutiko kyagamba naye abaana bano tubadde tubagamba nti wakati mu kukola musigale nga mulina value ey'okubanga mukyasoma kubanga ababadde mu P6 oba kati abali mu candidate classes ayinza okuba nga alinamu 5 naye mwe mukimanyi 5 mu bbanga ttono nnyo gijja kuggwawo obwongo buno buteekwa okubaamu ekireeta 5 emirala n'ekikireeta mu ndeeta ennungi n'okukiyimirizaawo ekirala ekisoomooza seba abamu bajja naye bazito ako nako siyinza kukabuusa maaso okusoomooza kubaddewo districts bano babadde bajja bazituwa entakera era nze mbadde nkubira bemmanyi eyo tinaye ekibadde kiri mu district yamwe mukirabye can you do something kakati tulina abo tubaleetera nga bazito abamu baafuna obuzito obwo nga beeyagalidde kyokka abalala baasobezebwako basedduvuddo era abamu ku bo nga baŋŋanda zaabwe ekyo nakyo siyinza kibuusa maaso kakati tubasaba n'obuwombeefu bungi nnyo manyi basiniya teacher bakomawo ne basiniya main teacher bakomawo bano nabo mubabudeebude mu mbeera etabatwala kwetuka abalala bafunye akawuka ka mukenenya simanyi mulaba kakati mugenda okusomesa abaana be mwasiibula 7 months back nga babuvunaanyizibwa
nga tebeegaddangako nga balamu bulungi kakati muwaniriza abo bonna kyenva nsaba n'obwombeefu bwe tuba tutunuulira ebirala bino byonna as far as covid is concerned awo tetubuusaawo amaaso ng'abasomesa kakati naffe bino bamaama era nze sebo nakasisinkanako ku baana abasukka mu 15 abali mu mbeera ezifaanaganako bwe zityo naye nenjogera nabo era abamu neeyamye n'obbawerekerako ku ssomero nga bagenda nsobole okulaba ate bwe njogera ne bamwami mugwanya bano banaye mbaleetedde ono bulijjo sinze muzadde we naye nafuuse muzadde we kubanga abazadde abamu babadde very disappointed n'abaana tebakyabaagala naye bwewulira sitoole ng'omwana gw'otakyayagala ate olubuto lwalina lwa bulazawo nakyo tekikola bulungi makulu so sebo mukama wange omusomesa abo nabo tubaleeta bajja nakano ndowooza kankaogerera abamu yadde obadde otandika ogambye nti zero balance ekya zero balance ekyo nakyo mutusabire kubanga ensi gye mulimu naffe abazadde gye tulimu embeera yonna gye muyiseemu gye tuyiseemu nze ndowooza tusobola okutuula ku mmeeza emu njagala kwebaza nnyo amasomero abaayisa abazadde before starting ne boogera ne mubeera nga mwena muli ku level etya era njagala kusaba abatulaba kati ng'ogenda kuggulawo o receiving those candidate classes naye nga tewafunye mukisa guyitako ku bazadde abamu ne board ezo ez'amasomero tebaziyise kyabulabe nnyo ogenda kuyingira mu kintu kyotategedde bulungi okyaliyo eri 7 months back naye ebintu birala byakyuse tweyanziza tujja kuddira mukyala Kasaato mwami Mugwanyi wanjise abaana bagenda kudda ku masomero omuzadde aliyo yeebuuza naye kati omwana muzzayo mutwala naki n'abadde ndaba omusomesa omu Nakaseke eyo waffe Bulemeezi Gulunga agamba nti abaana abaava wano nga balina uniform abamu tezijja batuuka nabbatuuka omwana akomawo okusomera okulukunda tumusuubira kujja nabiki kubanga tuli mu mbeera yakwetangira covid sebo neyanzeeke maama omuzibu nsonyiwe nkuyita maama Namirembe yadde bale zikusinkananga naye nga lyerinnya lye nakuwa kakati maama akyogeddeko bulungi era neyeebaza abasomesa abatutte ekiseera ne basisinkana abazadde kubanga okusoma kuffe abasomesa ffe tusomesa naye si ffe ffekka abazadde balina ekyokukola kinene nnyo bwe tuba tetutambulidde wamu eringa triangle nti sayidi 3 angle 3 sayidi emu eriko abaana be bakulu abazadde n'abasomesa kati kyadde kikulu nnyo abazadde abasomesa okuyita abazadde ne boogera nabo meetings ennaku zino reach teziri physical kati nganze saabayise kujja naye twakoze meeting eziriko ez'ennaku zino mu new normal ne tuzoominga ne tukola whatsapp groups ne babuuza ne tubasindikira bye twetaaga abalina gundi abalina obuzibuzibu ng'era bwagambye naye kulo obulungi abatulaba n'abawuliza Bukedde Famma biki omuzadde byabasuubira byalina okujja nabyo kati kuba tuggulawo mu mbeera ya covid ekimu byenawudde bikuta kati ze masiki ya mask kwegamba ebyetaaga ebirala byawukana naye kati ebiriwo mu new normal gye bayita new normal mask gavumenti yatusuubizayo masks simanye eneetuwammeka naye kyandibadde kirungi omwana n'aba ne masks 7 naye mask kikaaki kubanga ayinza okujja na zino nga wajamba lumu n'ogisuula ekyetaaga ezoozebwa eyambala olumu nesimanyi nfuna y'abazadde baffe abaana ajja n'opaketi bumeka enfuna y'abazadde baffe ajja tubuulira naye ng'ezoozebwa nga gavumenti yaffe zeyagaba kati esomero ng'erya ffe aga Clevers Origin ag'obwannannyini ffe nga ffe twakozeeyo muzadde gavumenti jana bateekamu akasente ate ffe twazikoze ng'oteekako ennamba n'erinnya ly'omwana baleme zigabana abaana abato bamanyi oluusi adduka mu kisulo ng'ayambadde empale ya munene kino ebyo nno si bya bulabe naye bwe kituuka ku masiki kati erinnya tuliwandiika wano ng'ate olina n'ennamba kugamba baleme zisaasaanya n'ab'amasomero amalala basaba bakole engeri gye tuyinza okubeezaawo abaana baffe nga balamu naye masiki nkulu nnyo kyandibadde kikulu nnyo n'okubeera ne sanitizer personal manye amasomero gaba naye naye bijja musanga eri mu ofiisi ku mmeeza neki ababa basobodde Uganda nnene ab'omukyalo bayinza obutasobola naye bw'oba tusobodde kubeera na personal sanitizer of course amazzi weegali munateekwa kunaaba mu ngalo ku ssomero ag'okuna sebo tebatukukiriza kuggulawo awayingirirwa oteekwa waliwo wetupimira ebbugumu waliwo wetunaabira engalo ng'ate taapu si zakukwatako kulinnyako bulinnyi zebayise foot operated amazzi gali mu sabbuuni mulimu sabbuuni ndoza bakulu amasomero muwulira kuba tetwagala nnyo ono ate ono n'amukwatako naye tumulungira ddala muli n'olinnyako n'onaaba ne bakupima ebbugumu ne tulirikodinga naye ku buli mulyango
ogwa class okugamba okunaaba kugenda kuba kungi nnyo obuyonjo bujja kweyongera ne masks nga kweziri ate n'amasomero gaffe twagataddemu ebigambo era bw'oba tulina bagiyita talking compounds bw'oba tulina bigambo ebyo biba bikulu nnyo manye omuntu agenda nakujjukizibwa mumama baffe ab'omu kyaki buli lwe tugendayo tusoma bayibuli ne babishopu ne bagenda mu lusirika tebagamba ffe tubiziseemu ebbanga kegamba obulamu buliwo bwakujjukiza yensonga lwaki minisitule yatusabye tubeere ne talking compound naye kakati omuzadde ali eyalaba tv agamba naye bana abasajja bannaye ndeete masiki ate mpudde ayogera ku sanitayiza wuuyo kati ayogedde ogambye kunaba mu ngalo amazzi sanitayiza ate mpukyagani bino byonna byonna bye mukola ku sente zaani waliwo ebyessomero kati nga temperature gun essomero lyerigula oba obulobo obunaaba mu ngalo bya ssomero naye masiki nga gwe omuzadde tugambye nti diguli nga omwana alina diguli nga yafa tekugasa kati abazadde baffe balina okufaayo nnyo nti omwana mulamu kyekiri kyenagambye nti tulina kukwatirwa wamu emega ffe tubasindisa abaana baffe baabo tubaleese balamu mwe munaamanya bwe bafuna obulwadde ekyo tebiriiwo tulina kukwasiza wamu kyobola ne gavumenti ate erina groups ez'enjawulo nti waliwo abankyalidde ne bagamba bavudde mu security tebavudde mu education nga bazze kulaba abaana baffe banaaba balamu kati obulamu bw'abaana kebere collective responsibility omuzadde tosindika busindisi mwana nti mwe munaamanya naawe omusomesa byolina okukola bikole abaana babeere balamu ate nga bayiga kano nyinza okukerabira nabadde ndaba mukulu w'essomero eri mu jjo kugataliiko nfuufu yakoze ekyo mama kyabadde agamba okuyita abazadde n'obasinkana bagambe gwe basinkanidde ku Zoom n'agamba nti abazadde yadde abanywa n'abagamba nti abaana bebakomawo mu wiiki 2 bagenda kukola tesiti abalenzi nga bakolerako bezi covid yekka naye yagaya abawala bajja kubakeberayo ne tesiti endala okulwa baaliwo abaze n'eryamugema omukomoka wabana mbayambe mutya sente era zandi zasomero ezokebera eryamugema amasomero galina management zanjawulo naye kyemmanyi kyensooka okwebaza ku covid ono yadde nga tumutwala nga ki naye waliwo byetuyize tetugenda kubanga bali era buli omu naddamu n'afuna omukisa naddamu n'afuna abaana nga be yalinabo ate tujja kuba baawufu nnyo abazadde kyembadde manyi mwabakontaktinze kati mmanyi nti onadde notagenda kudda ebizibu ebyo bizibu waliwo abatadde waliwo abanadde oyinza okufuna abangi nnyo oyinza okukendera amasomero agamu agabadde gapangisa gaggadde okwegamba ebyokusomoza bingi naye covid atuyigiriza ffe ng'abatandisi b'amasomero twayizeemu ekyokwegatta tukolere wamu luli tubadde ku competition than cooperation kati twakifudde tuliko cooperation tulaye nga cooperation yokka yejja okutuyamba ate n'abazadde nabo ng'omama waffe wagambye balabye omugaso gw'abasomesa emyezi 7 gino bagiwuliddemu naye kawo wennyini waliwo nalabye amusomerere Nakaseke emboozi Nakaseke yo yakutteko nnyo nga ndaba basobaddiriza abakulamusono nga 2 nga omwagamba nti bannaye nze kati mbadde naba candidate 8 bokka siyinza kugulawo essomero netaga abasomesa bana ngule n'ebyo gavumenti byayagala byonna bibeerewo ngenda bufuna gwembawo abasomesa mugenda kukwatagana mutya kuba kati era ekizibu ekyo kwesanga ekiri nnyo mu masomero g'obwannannyini era pulezidenti yagamba nti bw'oba olina abaana ng'ola tosobola baleete muli ya gavumenti tubayambeko mugenda kuyamba mutya bannammwe ye cooperation yali gye ŋŋambye tuli twabanga ku competition naye kati twacooperating sebe ogenda tulaba nga tuyita mwena association peyawu ojja kutulaba nga ate tuli baawufu nnyo tugenda kuba baddoboozi limu nga tulina advocacy twatandise saako ng'abatandisi b'amasomero tugenda kubeera nga twekyale nga tulina inspection team yaffe nga ye inspecting government nga tenajja ba inspectors bali tebannajja ffe nga tutambula mu masomero gaffe nga tulaba wano wakyali wati wano wati wano longoosa bwoti ne government ejja kwesiima olw'okuba peyawo yatawe ejja kumaliza ebongedde ebibiina ebirala sajja bakoze bulungi mukyala Kasa mubadde mu ggalo guno ng'abazadde emyezi 7 basibaze bubi kubanga abasobola baggalawo ndo zitali 18 17 gw'okusatu emyezi egyo waliwo abazadde abaali bakola emirimu nabo ne baggalibwawo ne baba nga tebakola emirimu egimu Katonda atuyamye nti gavumenti egenze egikkiriza gigende nga giddamu naye era ensawo tennatereera bulungi omuzadde kuba kati guli wana ate kulwa abazadde ono ye kati yasoloza busolooza wali musomero omuzadde beetegese batya kulaba nti abaana baddayo abaana banasobola okuddayo ku masomero wadde bamukubye edda akaama nti tebasaba fuulubala naye yes emirimu gyaggalwa
naye obwongo tebwaggalwa era ng'omukulu omusomesa waffe bwagambye nti covid mu kujja ayina ebisoomooza bingi kyokka ayina ate byatuyigiriza bingi waliwo emirimu nga n'okutuuka kati teginnaba kuddamu kuggulibwa emirala nga gikolebwa mu bubba mumanyi obitulaga wano ku tv nokati abo bagizeemuko nokake tugenderaawo naye ng'omuzadde eyakeera enkya katonda n'akuwa obuvunaanyizibwa bw'okuleeta abaana bano mu nsi oteekwa okuba ng'oyiiya n'omanya nti abaana bano ne bageza bagamba nti tugenda baddayo ku masomero naddala ba candidates oteekwa okubaawo ne pulaani ate nze nsanyukidde nnyo abazadde abatamenyese bokka ne bayingizaamu n'abaana baabwe mu kumenyeka kale ebifo ebimu bye bakoleramu si biggule naye ate mu kyalo eno yo gyewali era ebbanga lyonna abaana bamwami mugwanya no badde babali bize nnyo nga tulina budde bwe batwalako mu kyalo babawa holiday waka fayiro ganya namba kakati noga nti omwana wa mwami mugwanya kamuleka asome kuba baagala first grade babasome ku bukedde kakati ku mulundi guno byonna tebibaddeewo emirimu e Kampala giganye abamu mukama abawadde ekisa balina ye nakasongole eyo asitula abaana abatwale abaana babeeko bye bakola waliwo n'ebigenda okukomawo abamu babisomerako era abandaba kati babisomerako nga tugenze wa mwami mugwanya n'omwana wange nga ndabira ddala maama Namirembe nga bwampita mu butuufu maama Namirembe tayina omulimu gwe yali akola tegukyaliwo naye omwana ono ajja kusobola okusaawa paati ewerako simanyi okiraba ku ssomero aka kasente kalumba eri ku sukulu fees noono ow'obuwala asobola okubeera mu ssomero n'awunzika nga bwe bandibadde bateekaayo ebintu asobola okwoza ebintu ebyo simanyi mwami mugwanya n'atubuulira ebintu ebyedda byakolanga nze nsuubira nakati mu kiseera kino bwe mubanga waliwo okutegeeragana wakati we school administration n'omuzadde ekyo tusobola okituukako okusoomooza kwe tulina ng'abazadde twaddira abaana bano ne tubawanika mu ggulu naye nga bakyali ku nsi kakati omwana bagati kusaawa nga eola alongoka mashini kajja ne kasaawa n'okuyoola obuyozi omuddo tasobola kati awaliwo okusoomooza kunene naye nze ntera nnyo bagamba nti ensobi ebbiri tezikola kituufu kino kakati tugume omwana abadde eri mu ggulu akomewo ku nsi kubanga twagala atuula ebibuuzo njagala kutegeeza abazadde nti abaana bano bonna abali mu candidate classes bwe bataddeyo bagenda kufuuka ekizibu eri abazadde baabwe eri eggwanga okutwalira wamu n'olwensonga eyo fuubanga bw'osobola okulaba nti omwana ono addayo era nze nandirowoozezza ti wakati mu kutunuulira kubanga pulezidenti waffe azze agenda ata ebintu ebimu waliwo n'ekiseera we kyatuuka nga abazadde bali so anxious abaana baddamu ddi kakati tokoma kubaddamu ddi ng'omanyi bulungi nnyo nti mwami mugwanya w'abasuza asasula amazzi asasula amasannyalaze abamu kubo n'ebifo bapangisa bipangise kwegamba let's be realistic buli ludda lutunuulire lunnaalwo mubadde mwogera wano ku SOPs ezo okuyambako abaana baffe okuba abalamu we have to contribute as parents sirina bwendeeta mwana nga sireese yadde olwataano sirina nakyeŋŋambye nti kale akole kino gwe bandisasudde sente zidde wano anaaba amazzi agalimu sabbuuni mwami mugwanya gagambye ge balinnyako obulimu sabbuuni bamugaba mu nkunjuzaani abantu bakeereyo kugamba ffenna tulina okuyambagana okulaba nti tuyimirirawo n'abaana bano ababadde bakola simanyi bazadde babadde babagamba kubanze nandowoozeza nti abaana bano ku mirimu gye babawadde yangu mu galagi yiga okuteekako omupiira yiga okusiba ekiraka n'ebiringa ng'ebyo akasente katereke essaawa y'okuddayo ku ssomero bwetuuka obeereko n'entandikwa omuwulidde bwagambye bonno baakozeeyo zino eziriko essomero lyabwe erinnya ly'essomero naye kati tugende eri ekikuba mutwe ekikuba mutwe abaana gye bali n'okuwera bawera sina bakusindikako mu masomero malala naye kaakati ate bo n'obusobozi obuyambala eno ey'erinnya tebuliiwo kyokka obusobozi obufuna ku ya gavumenti oba eno gye tugenda okugula nzigala kusaba abazadde ekyokulinda eza gavumenti zitusangeyo ng'abaana bali ku ssomero abaana bano bubeere buvunaanyizibwa bwaffe ebbanga lyonna lye babadde awaka nina okusomooza kw'endabi abaana baffe ababadde awaka ne masiki babadde tebazambala era abamu ku bo mugenda kulaba nga bano batawaana nnyo nabo it is very new okubabeerako bona okutambula babadde batambula nga
ate tebagambwako manya abaana era abaana n'ebiringa ng'ebyo kakati ku mulundi guno abazadde tuvunaanyizibwe ez'abasomesa n'eza gavumenti zitusangeyo kubanga omwana ono yadde wa gavumenti naye bw'onooba eno mu kanisa tugamba ettaka mu ttaka evvumuvu gavumenti eyinza obutakiikirirwa muntu n'omu yadde okulayo ne minisita akukaabirako nti mane minisita gundi wuuyo akaabirako ku muzadde aziika omwana we naye nga wa gavumenti kakati awo tetubuukawo mukuyita kwebereramu anti enkaddiye mu ebyo byonna twebereremu tetukoma ku sanitizer masks zokka taata ayogedde nti tubeeremu ne busanitizer bwaffe abazadde kati tutandika okuteekateeka abaana bano kubanga abaana baffe tubamanyi omugamba ekintu awaka n'agaana ekitegeeza nti n'omusomesa alina byajja omugamba agaane mu paakingire agende nabyo era siyinza kubuusa beeri kubanga nze mukama mpadde ekisa ekikulembera mu kibuga ne mu kyalo kakati bwe tubeerako n'abataata abalinako ku busobozi n'embeerayo n'abeeri ekikuba mutwe n'abali ku bizinga kakati mu njigiriza yaffe tuyinayo ebintu bye tumanyi nti omwana bw'akwata ku kigaji ng'ekyo oba bw'akwata ekigaji kye n'akifumba n'akipaakinga mu kacupa asobola okutambula nakyo nga talina sanitizer waffe ono alina 75% ethano n'ebirala n'abeera seefu abazadde abali ekyo nakyo bakikole simanyi okiraba tuleme kubeera awo bano tebajja kugenda omanyi tetulina sanitizer bano tebajja kugenda kubanga buli mbeera yonna mu kitundu mwe tuli tugikole abaana baffe babeereyo tweyanza nnyo banendoza abazadde ensonga ezo muziwulidde nabaga nti wetunaasiibulira buli omu nsubiro n'oba oyina kyojjeemu n'obaako wootandikira omwana wo ogenda okumuzaayo ku lwokuna oba ku lwokutaano abamumanyi mujja kuddayo ku weekend nga wemuteeseteese sobole okulaba nti tulwanyisiza wamu ekirwadde kino ekya ssennyiga omukambwe ebintu bisobole okuba nga ate bitambula bulungi. Mwami Mugwanya omukyala wedda mu kwogera ayogera ku nsonga y'aka school fees nabadde ndaba basatula ya university emu kega nti buli muyizi adda alina okudda nga ali ku zero balance bo bagamba 100% ng'otesudde naye embeera y'abazadde gye babaddemu namwe mugimanyi nawe oyinza okusanga oli muzadde newankubadde nga abayizi baba basomera awo naye wala gy'oyinza okuba ng'obatutte naye wali bagamba zero balance bintu biyinza obutaba byangu abazadde baffe bantu bayambye tutya kubanga tetwagala tukotogere baana baggwanga kusoma lulinadde njogera nti ebimu ku bibala bya covid tife ng'abamasomero tuyize nti obumu bwa mugaso n'ekirala abazadde baffe batulaze nti balabye omulimu gwaffe nti essomero likola kinene nnyo mpozi n'ekirala naffe ate tuyize nti abazadde bano bakulu nnyo bebakama baffe tuli badirector tubadde awo era mugundi okonkona abantu basimbala sebo nkulabidde badirector empale bwezikola kine tumanya nti abazadde ba mugaso era abazadde baffe abalaba Bukedde TV n'abali ku mbuutikizi ntwala omukisa guno okubeebaza muli ba mugaso eri amasomero era mmwe baboosi bammwe kati mu ngeri ng'eyo bwe mubeera baboosi okujjako nga muleesa ensimbi naye tetulina ngeri gye tunaatambuza n'ebyo bye twewaana nti sanitizer simanyi obulinnyi bwako amazima gali nti bwe mutasasula tetusobola bubeezaawo n'olwekyo maama nga bw'agambye buli muntu alimu olubimbiro pulezidenti ayagala nnyo eŋŋombe eyo buli muntu alimu olubimbiro mu buzibu ennyo bwe muyitamu mulabe nga munoonya obusimbi oba tutya tuzza abaana mu masomero kuba bwe tunaabasindika nga teri ssente amasomero tegajja kubeerayo nezi SOPs n'abaana tebajja kuba balamu ate tebajja nakusoma ate ng'okusoma kukulu nnyo gye buvuddeko Kenya yali erangiridde omwaka omufu naye yakirabye nti okusoma tekusoboka ate yabayise bagenda kudda n'olwekyo okusoma kukulu naye buli omu azanye ennamba ye bulungi abazadde tumanyi bye muyitamu ate n'abakulu b'amasomero ba headmasters ba directors tusaba bateekewo ground ey'okuteesa amazima gali nti babazadde nabo kibakubye era nga n'abalala n'emirimu egimu teginnaggulwawo ate abazadde abamu basomesa kuba naffe tuzaala nga bw'ogambye ekitegeeza nti oli amaze emyezi 7 tafuna tuteekewo ground eyo eteesa nammwe abazadde tuleme kuba tubize bw'oba olina obuzibu tolinda ate kukomya ku geeti tuukayo before omuntu mukubira akagundi mukole payment plan gambe nja kusobola kino nekino abaana baffe basome twagala
ku nkomero ya byonna Yes, sir. ng'omwana yawangudde ng'era omwana ali ku kakati awo wenyini nga tukyali awo Yes, sir. andi kati tujja kuba tuli ku tabu ya school fees ebisaanyizo bya new normal waliwo ate registration amasomero agamu nga bwe mbadde nkutegeeza nti obudde abamu bagamba nti nze abaana nabatini sijja kusobola kuddayo naye kati tuba tulina obweraliikirivu nti abaana bano kisooka bakoze batya okutuula ebigezo byabwe byakamalirizo balina okwewandiisa mugenda kuyamba mutya abazadde kubanga omusaba school fees bw'omusaba ezali okwewandiisa kukulu nnyo era ekifudde kilaasi eno P7 okubeera ey'enkizo ku ndala nibo balina okwewandiisa bakole ebibuuzo n'olwekyo tumekinge sure omuzadde n'essomero tukitwale tufube nnyo okulaba nti omwana yeewandiisa twebaza nnyo gavumenti nti abasomera mu gavumenti bo tebalina kasente ke bawaayo bo bawandiika buwandiisi naga private era abazadde batuyambako netuwandiisa naye UNEB yavuddeyo ne program yatuwaddeyo weeks nga 3 manyi nti mu weeks ezo 3 nga tuguddewo mu weeks ezo 3 abazadde bajja kuba bafubye tufune akasente ako abaana bewandiise okujja waliwo omulanga gwenkuba oyinza obutampakakisa nti gavumenti yaffe nnungi n'owekitiibwa pulezidenti abeera ku Bukedde TV n'embuutikizi yatulaga kakatooki ke kabeerako embuutikizi ng'awuliriza nti abasomesa baffe bano abali mu masomero g'obwannannyini bannayuganda naye babonyeebonye nnyo kati twawuliddeyo akakisa nti zino kiraasi ezigenda okusigala eka zigenda kusomera waka nti munoonya abasomesa tubadde tusaba bano abali mu bwannannyini mu masomero g'obwannannyini abatali ba P7 basoosowazibwe mu nsonga eyo kuba abasomesa mu ga gavumenti bwakasaala kakadde kagwayo naye bano tebalina tubajjukire yadde basomesa mu ga bwannannyini naye bannayuganda kyakasandoza kati awo ensonga zammwe zikoleddwako waliwo ekirala ng'omuzadde kiwali agadde abakulu bano baseekesira nga abaana baddayo ku ssomero bingiko tutunuulidde wano mu kutandika emirundi egisinga tubeera n'amaanyi tutaddewo abaana baffe banaabira tutaddewo sanitizers abasinga bali mu bisulo ne gye basula eyo ensulo eri tubadde twagigumira abazadde ate n'abaana naye ku mulundi guno erina okusoomooza ekyomukisa omulungi abaana bano batonoko ensulo eyo etunuulirwe nekulondoola ddala biki ebikolebwa mu kilaasi mu ntambula z'abaana bano ddala amazzi bagataddewo naye baganaaba ddala wali sanitizer bwe batuukawo basanitizinga abaffe gwe bayina kuba mujja bakebera kabamu ng'akacupa okuva lwe baakamuwa bwe kali nesiru tevangako kwegamba tubasaba batuyambe bongere okulondoola abaana bano abaana baffe abamu babadde nnyo n'enkola ey'okukuŋŋaanira awamu kakati n'okukuŋŋaana okwo whether it is a discussion or not kulabika tekujja kusoboka tutunuleyo nafunyeeko ku mukisa nenkyalako mu masomero agamu naye esomero erimu bwe nabadde nambula bwe bagenda abaana bwe bagenda okusula bwe bagenda okusabira n'ebiringa ng'ebyo ng'olaba bafuddeyo okuobservinga social distance kubanga ekyo nakyo kikulu njagala era kubasaba taata nga mpita mu ofiisi yo naye walala yonna gye tutalina nnyo mukisa kutuuka ng'abazadde kubanga era yonna tetulina kutuukayo social distance ebeerewo mu class gye baliira n'eri gye basula ne yonna yonna gye banaabira kyokka olw'okubanga abaana bano baana nga bwe tubayita nti baana basupervisor babeerewo bino ebyo tubaleka bonna banaaba okay kakati bali mu kulya okay tebijja kukola munnawookera wa covid ono buli wamu wateekwa okubanga waliwo omuntu aliwo 24/7 ddala ku mmere awo nga naffe mundowooza munaatufuga obutakyala nnyo kulambula baana yes kubanga okukyala kwaffe kuno nako nkulabamu okusoomooza kunene kyangu nnyo okubanga bampimye temperature naye kaatuulira wano ebibaddewo bikoze eki bibaddewo tukufuge tulabe nti abazadde yes tubeetaaga nnyo ndowooza mujja kutula mufuneyo format nti abaana bano bawuliziganya batya n'abazadde bafuna batya bye beetaaga ng'oluusi tebalabaganye nnyo kubanga okulabagana okwo nako I can become a contact person ate omwana wange naye naafuka contact person mu dormitory mwonna ekyo tukitunuulire kiri taata kyagambye nsanyuse nnyo ng'omusomesa waffe akyogeddeko ensi gye tulimu infact abazadde abamu be balina bakandidate mu P7 ne senior naye nga basomesa ba P4 Samuel aba P3 kakati tutuule
onsanyusa baga nti abazadde temulinda bintu kutabuka mulyoke mugende kakati abazadde abandaba enkya mu bukeereza enkokola mugende ne pulaani y'engeri gye munaasasulamu naye ng'abaana bano batandise kyokka n'ebyetaaga ebirala tubitwale waliwo ebitukakatako mwami Sebutiko ng'abazadde nga si abamwami mugwanya kakati ate ebyo nabyo after all twawa fees kubanze nina abantu mbadde ntunulira nga n'obuugi abalima kasooli abandikanye twekuŋŋaanye ffenna buli maka gaveemu kiro za kasooli 10 zigende ku kyuma zigende ku ssomero baga nti gavumenti ebuleete kyovula siri gavumenti zesinirwa kuba gavumenti abantu abamu tebandikyambadde nga ng'olaba gavumenti baginyiga era lwaliwo naga negundi badde gw'omu ku gavumenti waliwo bye tukakatako ng'abazadde ebyo tuvunaanyizibwa okulaba nti abaana baffe bagenda nabyo naye n'abaana kambagambeko abaana ba P7 abaana ba senior 4 ne senior 6 n'abamaliriza baana abategeera kati ensonga y'okukekkereza ebintu bino baana mmwe mugitwale nga nkulu kubawa bye mugenda nabyo ebimu n'okubiwa tetubibawadde mukimanyi tetubirina ne wano baganda bamwe yadde tebasoma ku ssomero basomera waka naye bali abanywa mukekkereze ku bintu nebye mugenda okusanga ku ssomero ekikusumuluza kataapu n'oleka ng'amazzi gagenda kiki at the end of the day nazo muzadde wuzego bajja okunyiga bano kakati abaana baffe bayiga okukekkereza abawala bano n'ab'obulenzi ate abali mu university bo babaza waliwo be nasiganye nti mami kati tugenda kubala bonze mumbalire mwana ndabe ne baseka bonna nemmanya nno bye babala si byangu njagala kubategeeza bawala bange ne batabani bange mwe abali mu university be mubala nabo babala ajja kubala akawuka akubale n'olubuto n'odwegaana alwegaane kana akatono kogenze nako kamala tobalirako biki ateteekanyiza okwo bannayo ababaka bukulu nnyo bukansubire abaana abali mu kulaba n'okuwuliza programu eno ensonga ezo muzikutte nga nkulu nnyo babasindika kusoma kijja kuba kibi nnyo okubanga muzaddewo kamaleyo kano kijja kuba kibi nnyo omuzaddewo okumuyita mu graduation tent basome erinnya lyo nga bateekako rest in peace so ebigambo ebyo ndoza babitwale nga kikulu basome bamalirize bino bajja kubisanga byansi kalwako badogamba njagala kusaba nga mpita mutaato ono wayi mugwanya n'abasomesa abalala abaana baffe abamu balidde akawunga n'ebijanjaalo ekyamazima bo bagezze era bwebalaba bakuze nnyo nga bakyali bato waliwo we tusomoozeddwa ng'abazadde ng'ate abasomesa abatali ono ali wano n'abandaba naye abali eyo abalala ate bafuuse abasumba balya ku ndiga zaabwe era abazadde abamu beeraliikirivu nnyo nti abaana bagenze bagimuse tetumanyi binaddira wakati w'abaana era waliwo n'ebiza ebirabika ennyo ng'ennaku zino ate abasomesa bali biza abaana kakati twagala kubasaba abasomesa mutunule nnyo ku blackboard okusinga okutunulira abaana bano abagezi bagenda kwambala masa n'obuwombeefu bungi kyevude nti tekalekeka kugamba buli muntu abeere mu kifo kye ng'okuyitibwako lwe kuli abaana ate baleme kukemebwa basomesa kyokka n'abaana abamu mbu bakema abasomesa manyi covid yo nampadde okuza okwogera n'abaana bangi n'abaana baffe mwagenze kusoma si kukema basomesa buli ludda lukole kye lulina okukola tweyanzizanya mwayi mugwanyi omukyalo oyo ensonga zayogedde zibadde nyingi nabadde ntezerese kubuuza bbiri ku zo naye tujja kulaba bwe tubivunjaga ekisooka ayogedde ku ky'abaana bwe baba bazze nga waliwo payment plan kinasoboka abaana bano okuba nti temubagoba nga ziruddeyo kubanga bwaddayo nga itakinga ate ne community omwana ye bamugoba takoma waka alina okunoonya ku yaleka ku kyalo adde yafuta tutiriddini neyanza nnyo sibu naye kyenkakasa nti nga bwe twagambye tumanye nti buli muntu yeetika olubengo lwe buli muntu azanye ennamba ye nze ndi muwagizi wa mupiira liverpool kirimanji empagira twabalekera naye singa buli muntu azanye ennamba ye bulungi kiba kitambula bulungi omuzadde bwobozi ne tukola payment plan gituukirize abaana tuleme bagoba ate ekirala mama wanjagala mukukakasa nti byobadde weeraliikirira nti ku ssomero kiki njagala nkukakasa nti omwana bw'aba badde eka kuba nze mbadde mbalaba nga bali kulaale bw'ogenda mu jjamba ebatunda masix ate abazadde abamu be bagenda mu owino olwo nagendako mu akeedi ezimu nga ninabu masiki nga
bantunulira nempulira ngeya nti oba yeraga ki alinga muziku kwegamba abazadde baffe kye babadde babeera tewali protected n'akamu naye babadde babeerayo ne badda ne beetaba n'abaana beŋambira nti omwana bw'aba awonye ng'alika ng'omuzadde akolamu owino omwana n'atalwala ng'omwana abeera mulaale mu budodi n'atalwala ku ssomero abazadde mbaashwalinga abaana bajja kuba balamu kuba mu ssomero tulina oda ne mu churches mulimu omusumba bwagambwe namwandika emikono tutabuza tuwandika gyaki ne ku ssomero bwe ŋŋamba masiki buli omu abeereko odemu bweti abaana bajja kuba balamu ate ekirala akasembayo nemekerayira tulina ne committees ministry tuteeseteese bulungi ti ennaku ezisooka tetugenda kusoma bino bichemistry n'ebiki ne biki tugenda kusoma the new life katulina ne committees ng'ate n'abaana bennyini balina committees mu kinaabironze musomesa gye siibeeri wajja kubaayo covid committee mu dining kwegamba ng'abaana bennyini bamanyi system nga bwegenda okutambula twebaza nnyo ministry etuteeseteese bulungi era ekimuganira okubuuza byebyo erayini wano ku mmeri sawa musanvu jali ekulumaawo social distancing eneekolebwa kati abasomesa batuuse dda ako nsaba okagatte kuba producer nga batugenda kuba nga tusiibula ako okagatte n'ekya spacing mu dormitory ne mu bibiina neyanza nnyo covid committee abasomesa kati already baripootinze dda ku masomero gaabwe balina committee y'abasomesa ate buli lunaku luliko supervisor buli activity erina supervisor naye ng'abaana batuyamba nnyo tugenda kuinvolvinga abaana kituyambye bakulu ba candidates omanya ababodaboda baali tebambala masks nga balowooza bazambalira poliisi naye ababoda bannaabwe baabayiganya ogenda okulaba nga kikola bulungi abatakisi n'ab'obutale bwe beekwatiramu nga ejja kuba nga ntuufu ekirala abasomesa somesa babadde wako emyezi musa abamu bakoze ku bulimu obulaalala mwali kiyinzawo tugye bali okulaba nti bakomawo basomese abaana b'eggwanga era response yaabwe eriki sebo neyanze nnyo abasomesa bagenzeeko ewala abamu babonyebonye abalala bafunyemu naye nga bulijjo bwenkyogera obusomesa calling omusomesa omutuufu asinga abeera called by God tubeera tusaavinga nze ne bwondipa omulimu mu UN noŋŋamba embaana sisobola abaana baafuuka kitundu ku nze kati n'abasomesa abatuufu ne bw'aba yali eri katonda bw'aba yamukolinga kusomesa bajja kuvaayo ate naffe tujja bateekateeka tubakubira amasimu ne twogera nabo ne bw'aba nga abaddemu ebirowoozo ebirala tulina engeri y'okubakomyawo abazadde babeere bagumu tweyanziza bannaye mbeebaza okuba nga mutambudde naffe tutuuse ku ntandikwa y'enkomerero ya puroguramu yaffe yakabinkano awamu ne mugoba nsonga ku Bukedde Farmer Radio embootikizi ejala kusaba bannange bano n'okusokerera okubeebaza otufiisiza akadde kano ne mujja ne tuwayaamu nga tulinayo ennaku bbiri abaana babe nga tebaddayo ku masomero beetaaga okubateekateeka abazadde beetaaga okuteekateeka n'abasomesa beetaaga okuteekateeka mukyala Kasara tusiibule njagala kwebaza okusooka lwonna Bukedde okutuwa omwagaanya guno ng'abazadde naffe okujjayo ebitusiiwa n'ebitusoomooza ate nga tulina n'abantu abatuufu be tubitegeeza kale omukisa ogwo ngulaba nga mukulu njagala kusaba abazadde tweteeketeeke bulungi tobivaamu kubanga bw'ona obivaamu eriye yeetegese obiyingiramu naye nga tabiyingiramu ku lulwo lwa mwana ono ate kumuwabya akatono k'oyina embeera gy'oyitamu omukulu agambye ekibiina kye beekozeemu kitwaniriza tujje nga bwe tuli naye tetusigala nga bwe tuzze n'olwensonga eyo tweteeketeeke bulungi tugende tulabe engeri gye tunaalaba nga abaana baffe basoma era babeera bulungi tweyanziza mwami Mugwanya Ssebo tusiibule awuliza Bukedde Farmer ate era tulaba ku Bukedde TV abali ku Bukedde omukutu omuganzi tweyanziza nnyo naffe twebaziza nnyo okutusoosowaza n'otuyita n'abazadde empunzika ngamba banaye mubeere bagumu buli muntu alime olubimbi lwe abaana baffe bajja kuba balamu bajja kusoma ate era nkakasa gavumenti ejja kulaba engeri gye tukikuttemu obulungi ejja kulaba ng'etuwaayo ne kiraasi endala tukole namwe abasomesa tuleme kulowooza ku nsimbi zokka naye tulowooze ku mwana w'eggwanga tumusomese tukwasize wamu maliriza mpita abatandisi b'amasomero tibanaye covid tumufunyeemu kyakwegatta okwegatta ge maanyi mwijje naakulabye ku prime tower building first floor office number 1 mwewandiise muwandiise amasomero mujja kufunamu bingi okwegatta gemaanyi ba directors batwegaseeko ate n'emikisa mingi kati waliwo yatutonedde temperature guns era tugenda kuba tuzigaba enkya tusuubira
permanent secretary Mwami Kakooza tumulinze ku office kwegamba okwegatta gemanyi mujje twegatte tumidde nnyo aba Clevers Origin Community abasomesa baffe beetegese n'abakyali eka n'abaana naddala ba candidates nti tubalinze ku Lwokuna mwebale nnyo mwebalire ddala tuyanza mpuliriza yebadde program akabinkano ku Bukedde TV2 ne mugoba nsonga ku Bukedde Farmer Radio Embootikizi nze Ronald Sebutiko muva Nakasongola mbadde ne mwami Mugwanya Christopher okuva mu kibiina ki Proprietors of Private Education Institutions in Uganda awamu ne mukyala Kasato Josephine President wa Mothers Union mu bulabirizi bw'ennamirembe tubaye twogera ku mbeera y'amasomero kwa nagenda kugula mu betesetese batya babazadde bakoze ekyokulaba nti abaana baddayo okusoma bitusobola okubanguyira nsonga muziwulidde twebaza bannaffe yaba Democratic Governance Facility okuba nti bataddemu ensimbi okusoosowaza ensonga zino tujja kuddamu okuwuliziganya omulundi omulala mbaagaliza ekiseera ekirungi Omukama Katonda abankuumire. Byowulidde mu programu eno si birowoozo by'oyo agiweereza omuteesiteesi Bukedde TV oba abagiddukanya wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu nga bw'obalabye.